Abagabo bali mu kutya olw'embwa ezongedde okutaayaya so nga n'obumenyi bw'amateeka be baana baliwo mu kitundu kino. Olunaku olw'enkya ku mawulire gaffe agabuutikidde tugenda kukyalako mu kitundu kino mu kanyomero kaffe akamanya akabugako. Abatuuze abalaajana olw'embwa e Masajja mu ggombolola ya Makindye Ssaabagabo mu disitulikiti y'e Wakiso tubasanze mu bitundu okuli Gangu A, Gangu B ne Gangu C ku luguudo lw'e Busabala nga bategeeza ng'embwa ezibabuzizzaako obwekyusizo. Kya bulabe nnyo ku baana abakeera, ojja kwesanga nti omuzadde embwa erumye omwana we tamanyi kubanga ye asobola okuweereza omwana ku ssomero. Embwa nnyingi nnyo era naffe byatusobedde kuba buli w'oyita buli w'otuuka mbwa. Ate kati wano nze mbeera wano tulinawo kiriniki yaffe baleesewo keesi ng'omwana embwa yamulumye. Bagamba nti n'obumenyi bw'amateeka bususse mu kitundu ekyo. Bakulembeddwa abakulembeze okubadde Charles Lwango era Osseyokubiri e Busabala ne James Ssendi amyuka ssentebe wa Gango B ekibiri nga balumiriza abantu okulunda embwa ate nga tebazisobola nga tezifuuse za bulabe. Tuswayizaamu embwa za bulabe eri abantu abatuuze si baana bokka naye tezimanyiddwako bannannyinizo ate eky'omukisa omubi embwa ezisinga singa kati awo tulibeeraliikirivu ng'abatuuze. Balagajjalira ebisolo byabwe b'embwa ezo, n'atuuka embwa kwewaggula, n'atuuka embwa okigobaganya, abamu embwa tebazirabirira, tebaziwa byakulya. Embwa jjukira weenoonya ekyokulya, embwa gyegwira mu mbwa endala emisege, embwa neeyayuuka. Baabo tubabanyaga, abakyala bava okukola babaggyako amasimu, kati ku ssaawa eno batuusiza okuttira ddala abantu. Kati bafuusidde ddala abantu abazibu. Abasiraamu bakwatibwawo ku nsonga eno okutandika okutta embwa zino ezitadde ebyalo ku bunkenke. Bw'olaba omwana wo ng'aleese akabwa, gwe kyakulwanyisa ekisooka, tomukkiriza mwana kuleeta kabwa w'oli. Olunaku olw'enkya akanyomero kaffe akamanya akabugako ku mawulire agabuutikidde ku ssaawa emu tugenda kutwala e Masajja okwongera okuttaanya ku nsonga ezo. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulu eno ku